Omunyo ku macha ku Solo TV nkwaniriza n'enkyalero mu kitundu kino eky'ebyobufuzi n'ebyobukulembeze amayanzi episima Apollo kubuuzaako nti wasoteyo Ssebo Nyabo ekuumidde ku Munyo. Tugenda mu ssaawa ya byabufuzi na byabukulembeze ng'ewagirwa aba Al-Walid Investments Limited abakakasibwa ekitongole kya gavumenti ekikwasaganya ensonga z'emirimu okutwala bannayuganda ebweru babafunira emirimu basobole okukwasaganya embeera y'obulamu. Tuddayo tutunule ekisaawe eky'ebyobufuzi kiyimiridde kitya mu ggwanga Uganda weewaawo akalulu kagenda kakomekerezebwa mpola mpola. Tukulisaayo ababadde mu kalulu kaba municipality na division mayors ne councillors akakomekerezeddwa olunaku lw'eggulo. Twakitegeddeko nti ebintu weewaawo byatambudde bulungi naye mu bitundu ebimu mwabaddemu embeera ey'okuyiwa omusaayi nga mu bitundu eby'Entebbe n'awalala ebintu ebitannaba kulangirirwa n'olunaku luno olwaleero. So nga ate tukulisaayo ne bannayuganda mwena mu lunaku olwamenunula olwabadde olunaku lw'eggulo mu mbeera eyo okulabika nga ate tutandika ekisanja ekipya kisanja 2-21-26. Nkwaniriza tunule ensonga nga bwe ziri okusinziira ku bigenda maaso. Tulaba nga munakibiina ekya National Unity Platform olunaku olw'eggulo yazzeemu neera okwogera eri abawagizi be okusingira ddala abamemba abasobola okuyitamu ku levo ya obwa Member of Parliament Makage Magere Robert Sentamu Kyagulanyi omulundi ogusookedde ddala mu nnaku nga 15 okuva akalulu k'obwa President lwe kaasuulibwa. Yasobodde okwogera eri ba Members of Parliament abalonde n'akakasa nti akyali ku kimu. Tanaba kukkiriza nti yawangulwa mu kalulu ako ak'ennaku z'omwezi 14 era n'agamba nti ajja kusobola okuba nga agenda mu maaso oboolyawo akola ekisoboka kyonna okulaba nga yeddiza obuwanguzi bwe ye bw'agamba nti bwamunyagibwako. So nga ate mu ntegeka eyo tulaba nga n'abalala bavuddeyo okweyunga ku ntegeka eyo nga Honorable Lieutenant General Henry Tumukunde mabegakawo yavaayo n'aga nti naye alina obujulizi nti akalulu kakwatibwamu ali ready okuvaayo okugyayo obujulizi era wakanye ebyava mu kalulu ako. So nga ate n'olunaku olw'eggulo bwazibidde yavuganya mu kalulu ako Joseph Kiza Kabuleta naye yagambye nti alina obujulizi era mwetegefu okulaba nti ensonga eyo aleeta obujulizi era alage nti akalulu tekatambula bulungi. Ekyo kyono kye kireetawo embeera nti oboolyawo wandibaawo okuwaaba okwekubira enduulu mu kooti z'amateeka okuwakanya obuwanguzi bwa NRM yogera ku candidate waabwe era kati ye President omulonde Yoweri Museveni tebwabulwa. Ate ebyo nabyo tubirindiridde era tubitunuulidde. Mu ntegeka yonna tulaba nga National Unity Platform yataddewo oba yakozewo statement mu bitundu bino ebya Buganda yawangudde ebitundu ebifo ebyenjawulo ne mu kalulu kano ke twakamaliriza olunaku olw'eggulo aka municipalities ne divisions. Twalabye nga National Unity Platform yakoze bulungi mu bitundu bino ebya Buganda. So nga ate National Resistance Movement n'ebibiina ebirala nga Justice Forum nga FDC n'ebibiina ebirala oboolyawo tebyakoze nga bwe twandisuubidde. Mu studios enkyalero okwetegereza embeera nga bweri ate tunulire n'ebiseera ebiddako mu maaso butya bwe binaatambula maze okwegatibwako Honorable Asuman Basalirwa mubaka omulonde ow'Ebugiri municipality. Ssebo nkwaniriza ku Solo TV. Yes Ssebo muganda wange Apollo njagala kwebaza ne management ya Solo TV nate okuddamu okunkyaza mwaka guno ndowooza guno gwe mulundi ogwanga ogusoose mwaka guno. Ssebo yogayoga. Amina. Twagala kwebaza Katonda omayife abakkiririza mu Katonda tumanyi bulungi nti teri kikutuukako okujjako nga Mukama Katonda ageze n'akikwagaliza. N'olwekyo twagala kwebaza Katonda olw'obuwanguzi bwe yatutuusaako n'enziramu nate okulondebwa nga member wa Parliament ow'Ebugiri Municipality. Njagala kwebaza abantu b'Ebugiri Municipality abanteekamu obwesige nate ne baddamu okunonda nga member wa Parliament waabwe. Njagala kwebaza nammwe ba stakeholders baffe buli bwe nabeeranga wano manyi Solo TV abantu b'Ebugiri bagiraba nnyo ne radio Pastor Bujingo ayina abagoberezi bangi nnyo ewaffe eyo. So buli bwe nabeeranga wano in one way or the other
yali platform nnungi okuwa message yange eri abantu n'olwekyo njagala kwebaza mwe ba stakeholders n'abantu b'ebugiri batuteekamu obwesige ne Mukama Katonda kuba buno obukulembeze Mukama Katonda yatuteekawo naye ng'ayita mu bantu. Olwale bakalulu katambula kati okutwaliza wamu? Generally kana akalulu tekabadde kangu kuba kajjira mu mbeera eya corona ne kateekebwako obukwakulizo obw'enjawulo walabanga obukwakulizo bwajjanga bukyuka mu ntandikwa batugamba campaign zijja kubeera nga gy'abantu 7 bokka ne tuvaawo ne tugamba abantu 1,200 ne batugamba nti campaign zino zijja kubeera nga za radio, TV na social media naye okwo kwonna kubaddemu okusoomoozebwa okw'enjawulo. Radio ne TV nazo ng'ate tozinenya zaatwala omukisa guno okwongeza ebisale ng'okufuna ku airtime ku radio ne TV oteekwa okusasula ssente ezawaggulu nga bwe ŋŋambye nti nabo kaali kaseera kakukungula kuba baali tebafunangako opportunity ng'eno nti campaign zigenda kubeera ku radio ne TV. Ekyo kyaleetawo okusoomoozebwa kw'amaanyi nnyo. Kakati ne ku ground okukuuma ebiragiro bya COVID nakyo kyali kyakusoomoozebwa ky'amaanyi. Ojjukira bulungi ni mu parliament twayisa ensimbi za masks naye gavumenti bwe twagiwa ssente ezo nga parliament masks abantu tebazirabako n'olwaleero mpaka kati kakati twabeeranga eyo mu bululu nga oyambadde masiki nga candidate abantu boyogeramu tebalina masks nga bakubuuza waigwe mupi masks zaffe ziriwa gavumenti etugamba twagiwe ssente naye nga tevaayo kunnyonnyola kakati okwo ne kubeera okusoomoozebwa okw'amaanyi. Ensonga endala yali ku numbers zino nga batugamba nti oteekwa okubeera n'abantu 200,000 naye kakati nze ng'eyeesimbyewo bwe mba ngenda kubeera n'olukuŋŋaana nga nduteeseteese oba mu kisaawe oba mu hoolo abantu ne bajja 225 okugamba bana 5 nti mugende kizibu nga omuntu omulonzi takitegeera abamu kyabaleetera obuzibu abaali beesimbyewo mu nteekateeka ey'enjawulo. Ensonga ey'okusatu nti waaliwo obutakwasaganya mateeka mu bwenkanyi ewaffe ebugiri kankuwa ekyokulabirako b'opponents bange bakolanga processions ngo z'amaanyi nze bwe nagezaako okukikola tiyagaasi n'amasasi ne bivaayo ne binyooka ne batuuka n'okumukuba mu nju ewaali jjajja wange naayisibwa bubi nnyo ekitegeera naye nga so wabaddewo okukwasa amateeka nga waliwo abaana n'ebyana enkola etabadde ennungi ndowooza era ozoolaba kati juzi president yali ava eyo mu Western Uganda ng'akomawo mu kibuga walaba enkuyanja y'abantu abaali bamulindiridde nga bagamba bamuyozaayoza nga basanyufu ng'akalulu kawedde naye korona akyaliwo akyaliwo era baatugambye nti waliwo ne virus akapya akazuuse ku muliraane Kenya ne batugamba wano twongere okubeera ki okubeera abeegendereza. Kakati wala president kye yakoze ng'ava mu West ajja ng'awubira ku bantu ng'abuuza ku bantu ng'ayogerako n'abantu Kyagulanyi akikole tiyagasi gy'anaava naki so waliwo double standards okitegeera so ndowooza nti ekyo nakyo kyatuleetedde okusoomoozebwa okw'amaanyi. Kati ewaffe amagye ne poliisi byali bingi nnyo ate ne bikola effujjo. Yes, bugiri amagye ne poliisi byakola nnyo effujjo abantu ne bakwatibwa mu lunaku olw'okulonda oba mu kiseera ekyokulonda olunaku olw'okulonda lwennyini era nze mwennyini kamwa koogera nali fosti okukubirako RDC essimu teyakwata DPC teyanyamba RPC nenkubira American Embassy nembagamba bannaye effujjo gye ndaba wano sigirabangako. You can imagine nti nali desperate to that level okitegeera abantu ne bakwatibwa ninga emmotoka ezitukolako fujjo z'abasiviliani bakandidate betwesimbyewo nabo batambula n'amagye but generally okutwaliza wamu akalulu kano kageraageranya otya n'akalulu kuba wavuganya mu 2016 kiri kitya? Tewali njawulo kati kankubuulire mwami Apollo fe abeesimbawo naddala ku opposition okusoomoozebwa kwe tuyitamu okuwangula
kuba kwa waggulu nnyo kwa maanyi nnyo mulimu obulipo bungi nnyo mulimu ebizibu bingi nnyo kakati kyoyogerako nti nkagerageranye katya gwe tokimanyi nti 2018 bodyguard wange yakubibwa amasasi n'afa Asumani Walyendo I could have been killed kitegera kakati wano wenjogerako mu 2021 efujjo lyenzize nkunyonyola olabira ddala nga tewali njawulo kitegera so waliwo tetutambudde tolabanga tuliko kye tutambudde mu ntegeka y'akalulu n'ebyobufuzi tewali okusoomozebwa okubadde by the way tewabeera nkyukakyuka okusoomozebwa okuze kubeerawo mu bululu okuviira ddala emabega eri mu 2001 kwekumu 2006 kwekumu tolabawo nkyukakyuka kufuna reports entongole kuva mu observers azafuluma actually nekyengamba abamu abayogedde bagamba nti kabadde relatively peaceful ezo comments of observations ziri standard okitegera naye kakati oyinza otyo ogamba nti kabadde relatively peaceful nga wakati w'akalulu kano abantu nga 50 bakubibwa amasasi ne bafa candidate Yoweri Museveni ye yagamba nti akalulu kano okuva 1992 ke kasinza ate okubeera very peaceful ati kati yandigambye eki ayinza okubanga bambi ebigenda mu nsi ebirala either tabiraba ayinza okuba talaba Soluti TV byemulage ensi obanga tebamubuulira okitegere abantu babadde bakwatibwa omanyi abantu abali mu makomera saawa zino mu ngeri ekwatagana ku byobufuzi okitegere naye nga bajja buzi ne bakwata abantu babatwala mu kooti z'amagye ffe balooya tetutegeezebwako okitegera abantu baabwe tebategeezebwako ne babatwalibwa mu kooti ne batwalibwa mu military prison oba civilian prison ekitali ebyo byonna bibadde bibeerawo esente ezayoleseddwa mu kalulu kano tezibeerangawo nazo oyinza okulowooza nti buli kulonda esente zeeyongera okitegeera so nze nga aluddeko mu byobululu bino sirabawo observable change sirabawo nkyukakyuka ya njawulo eri awo gyoyinza okugamba nti wano kyakoleddwa bulungi oba wano tekyakoleddwa bulungi onenya ni mu ntegeka eno osobola okunenya akakiiko k'ekulonda solide oba kiki olabanga obuzibu buli akakiiko k'ebyokulonda nteekwa okkanenya lwa nsonga nga bbiri okusookera ddala kaavaayo ne kawa obweyamu nze mwenyini kamwa kwogera bajja mu parliament mu komiti yaffe ya legal and parliamentary affairs nembabuuza nti munaasobola okuteekateeka akalulu ak'amazima n'obwenkanya mu mbeera ya korona ne bagamba bagenda kusobola laba ebyabaddewo presidential candidates tebalina consultations ekitegeera ekyo tekyaliwo naye ngaetteeka ligamba liti kati bakolawo ki ekyokubiri nembagamba nti bampeeyo nababuuza mukwano gwange byabakamu namubuuza ekibuuzo nti ampeeyo ensi emu mu region 1 ebadde n'okulonda mu mbeera ya korona ng'erina obukwakulizo obufaanagana n'obwaffe namugamba ampeeyo example emu he failed kuba Malawi yabeera n'okulonda walaba ebyaliyo Burundi nebeera n'okulonda walaba ebyaliyo okitegeera Tanzania nebeera n'okulonda walaba ebyaliyo ne mugamba nti obukwakulizo bwe bateekawo mu kulonda kuno tebalina capacity ne government yennyini terina capacity kukola enforcement ya bukwakulizo obwo bali tebalina okitegeera nga ogase poliisi n'amagye bane crime preventers ne baani baali tebasobola kupoliisi nga ggwanga kuteeka bukwakulizo mu nkola so nze nakola proposal mu parliament 2 either ensi bagigule open up the country naye tusigale nga abantu tubakubiriza okubeera cautious abeegendereza masks bazambale basanitizing social distance bagikole nzijukira lwe twasembayo okubeera ne sitting mu parliament nabuuza speaker ekibuuzo nengamba speaker njagala parliament njagala government yetunyonyole abantu ba bulijjo tugenda bagamba tutya nga bwe kituuka ku nkungaana z'ebyobufuzi
tubagamba tubeere 2 bwe tutuuka ku nkuŋŋaana endala tewali problem. Ne muwe example, twali mu kuziika Alhaji Nassan Tegese Baggala, naliyo ekisaasi wali, twali abantu abasukka omutwalo, okitegeera. Ne mugamba nti twali mu kuziika Dr. Kalisa Anas Erohama, twali abantu abasukka 15,000. Ne mugamba nti twali mu kusaalira Seeka Muzaata ekibuli ne mu kumuziika, twali abantu abasukka omutwalo. Naye kakati ffe tugambye abantu nti zo enkuŋŋaana z'ebyobufuzi tubeere 2. Enkuŋŋaana endala there is no problem. Ate ng'enkuŋŋaana endala ezo nga poliisi yeziteekateeka. Kuba twatuuka for example ekisaasi nga tuziika mukadde waffe Alhaji Nassan Tegese Baggala, poliisi yaliwo nga providing security, nga yegamba n'ogamba nti owayi mwenyigenyigeko abo nabo bano batuule. Ekyanambazi nga tebakirowooza. Nga tekiriyo. Naye singa lwali lukuŋŋaana lwa byabufuzi tebandirukkiriza kukola ki? So ensonga yafuuka ya byabufuzi, COVID-19 became political, unfortunately. Okitegeera, tekyandibadde ekyo. Kyova olaba nze mbadde ntambula nga noonya akalulu ebugiri eyo, not even a single day lwe nalabikako mu public nga siina masiki. Tewali lunaku lwonna lwe nalabikako mu public nga siina ka portable sanitizer. Okitegeera, nagezaako kuba nze ndi omu ku bantu abaakakasa nti korona gyali eratta. Bwe mmala okukikakasa nenfuuka example eri abantu b'enkulembera n'eggwanga lyonna. Okitegeera, naye abantu baffe be tukulembera olw'engeri gye tubadde tukwatamu ebintu bino, abamu baatuuka okufuna ekirowoozo nti oba korona taliiyo, nti oba byabufuzi oba byansimbi. Okitegeera, kubanga bwe nkugambye nti onnyonnyola otya abantu nti enkuŋŋaana z'ebyobufuzi zo zibeera bantu 2 mu kuziika ne mu nnyimbe n'ebintu ebirala, numbers can be as big as 10,000. Kakati abantu ne batandika okubeera mu okubuusabuusa. Naye ng'ate njagala nziremu nkozesa eddoboozi lya Salt TV okujjukiza abantu nti obulwadde weebuli, buluma ate butta, ate wazzeewo version empya. Okitegeera, obadde owulira strains empya eziri South Africa ne Bungereza. In fact kakati waliwo ensi ezitakyakiriza abantu bava Bungereza kugendamu ne South Africa kugendamu. Kakati twawulidde nti eyo gundi akawuka akapya variant eyo katuuse ku muliraano e Kenya, ate ko kakambwe nnyo. So abantu bongere okubeera abeegendereza, bongere okunaaba mu ngalo, bongere okwambala mask, bongere okukozesa sanitizer. Kale oli ku Salt TV program omonye ku makya essaawa eno ya byabufuzi n'ebyobukulembeze saa 2 paka saa 3 amanyi Apollo. Tulina Honorable Asuman Basali Lumbako omulonde ow'Ebugiri municipality mu parliament, so nga ate mpozi kyesa kutegezaako ku ntandikwa mukulembeze w'ekibiina ekya Justice Forum abamuje tumanyi nga Jema. Tugenda maaso n'okwetegereza ensonga nga bwe ziri, naye kankujukize nti essaawa eno kutuusibwako oba ewagirwa aba Alwalid Investments Limited abakakasibwa ekitongole ekya gavumenti nti balabike nga banoonyeza bannayuganda emirimu ebweru, era omulimu guno bagukola n'obwesimbu era beesigwa. Bali wano kumpi bali ku Junju Road e Busega, banoonye ekolabe nga ofuna omulimu. Balina emirimu egy'enjawulo, genda okole mu mawanga nga Saudi Arabia, Abu Dhabi ne Dubai, okole nga housemaid oba wandyagadde okukola nga cleaner, oyagadde okukola nga offroader ku kisawe ky'ennyonyi oba warehouse attendant. Emirimu gino tegyetaagisa bukugu bw'amaanyi. Bagamba nti kasita obaera ng'oli mumalirivu, funa passport, bw'oba tolina passport bajja kukuyambako gifuna. So nga ate ekyetaagisa mpozi ekikulu ye National Identity Card. Bw'obeera ne National ID jangu n'obufaananyi 5 osinkane aba Alwalid Investments Limited. Baga nti omusaala musava basasula mu dollars. Enamba z'essimu nteekwa zikuwa olabike nga weefunira omulimu. Esooka enoti 7 noti emu 7 9 5 eyokubiri eri noti 7 8 2 beba Alwalid Investments Limited. Bagamba nti buli munnayuganda ke kaseera akole agagawale. Tuli mu kaseera ka byabufuzi na byabukulembeze mu ggwanga Uganda, nolide embeera nga bweri akalulu nga tuwumbawumba ku ntegeka ekisanja 2021 2026 abalondeddwa, abasuuliddwa. Tubuuza nti kyekiddako kati
tutunidde ku mbeera nga bwe yatambudde mu kalulu okusinziira ku Honorable Asuman Basalirwa oboolyawo yagamba nti embeera yali mu kyekubiira tewali mu bwenkanya naye tujja kubanga mu kaseera katono tweyunga ku mugenyi waffe omulala ate naye atuwa endowooza ye naye katono nnyo Honorable mu mbeera eno tulabanga opposition oboolyawo mwe abali mu opposition mwataddewo competition mwavuganyiza era nga mu bitundu bino ebya Buganda tulabanga n'ebitundu ebirala ng'ewammwe mu Busoga mwataddewo competition era ne muyitamu ne muwangula ne mulangirirwa oboolyawo wandibadde wa credit akakiwe kulonda nti kakikoze erudde eyo anti kaakati twawangudde tutya era twayiseemu tutya Mwami Apollo akalulu tekateekeddwa kubeera lutalo bwe tuba tugenda mu kalulu nze nga candidate kiki kye nandibadde nkola ebintu bibiri ekisooka kuteekateeka message yange okutuuka eri abantu ekyokubiri okukola mobilization nti okukunga abantu bajje balonde bwe bwandibadde obuvunaanyizibwa bwange obukulu naye kakati omanye obuvunaanyizibwa obulala bwe tulina kuziyiza kubba bululu okitegeera ogwandibadde obuvunaanyizibwa bw'akakiiko exactly kuziyiza kola ki kubba kalulu kuziyiza kugaba ssente kulaba ngeri ki gye tusobola kwaŋŋangamu abakozi b'effujjo eritutuusibwako ebimu ku bitongole mu gavumenti oba abamu abakolagana ne gundi kakati bw'omala okwaŋŋanga ebyo byonna n'oyitamu tosobola keera ku makya n'ogamba olaba banangiridde nga kakati ng'ekyokulabirako kyenkuwadde mu 2018 bwe nalangirirwa nga bodegaadi wange yafa yakubibwa essasi n'afa kakati bw'otunuulira ebintu ebyo byonna bye tuyisamu kuba obuvunaanyizibwa obw'okulaba nti akalulu k'amazima na bwenkanya buba bwa gavumenti n'akakiiko ka byakulonda naye omanyi ng'obuvunaanyizibwa obwo ate babuteeka kufa abeesimbyewo kufa abeesimbyewo kyagala kukiteeka ku opposition yokka naye abavuganya ku bifo eby'enjawulo okukuuma akalulu Apollo lwaki mba ntawaana okugamba nti kuba ideally mu nteekateeka ennungi oba nina agenti we balondera oba siina obululu bwange buteekeddwa okubeerawo ne bubalibwa nebunaleba omuli mu byabufuzi bye tumanye nti bibeeramu akabinkano kabeera kabinkano ebyo obaolyawo bisuubirwamu mu muzanyo gwamu nedda kakati yawula ebintu bibiri yawula akabinkano oyawule n'obumenyi bw'amateeka akabinkano tekategeeza bumenyi bw'amateeka ebintu bibiri byanjawulo kuba byengezaako okugamba nti bumenyi bw'amateeka kakati ffe abeesimbyewo tuba tetuyingiridde omulimu gw'ebitongole ebirala okuziyiza obumenyi bw'amateeka so tekyandibaddewo tebwandibadde buvunaanyizibwa bwange kulaba nti ku polling station we balondera tewagabirwa ssente okitegeera tebwandibadde buvunaanyizibwa bwange kulaba nti poliisi n'amagye tebikola fujo si buvunaanyizibwa bwange kulaba nti abantu bavaayo bajja okulonda Honorable byonna nga biri awo njogedde ku performance ya buludde oluvuganya gavumenti okutwaliza awamu mwe n'okutwaliza awamu tulabawo improvement nti ne bw'otunuulira entebe mu parliament olwaleero zirabika okubanga zeeyongeddeko nupu ndaba inayo nga nkagamu omu FDC erimu 3 bamekaawo nammwe aba Justice Forum emu n'abalala bwe batyo tulabawo improvement eyo si positive in the right direction anti nkugambye nti ebyo byonna birungi ne singa okusomoozebwa kuli kwenjogeddeko tekuliiwo olowooza singa sifo tujjudde recommendations zandibadde kikati okusinziira kalulu bwe tukavuga recommendations kooti yazikola dda era nzijjukira ndowooza lwe nasembayo okujja wano mwambuuzaako ku bintu ebyo kuba nali mu musango gw'Honorable Mama Mbabazi mu Supreme Court naye ate bw'otunuulira emabega eri nze njagala abantu abatulaba ku Salt TV nammwe abantu ab'enjawulo mugende musome kooti kye yagamba
omusango gwa Besigye ne Electoral Commission ne Mwami Museveni biri gumu musome kooti bye yayogera 26 musome kooti bye yayogera 216 ne waliwo amendments zakoleddwawo ati kakati kusinzira ku recommendations ng'ennaku ez'okufilingira petition obote bwali buzibu ekiseera ekyagazibwamu kino kati kankubuulire amendments oba ennongoosereze zaaleetebwa mu parliament zaali teziyina kakwate nanti zaali mu recommendation nedda zaali teziyina kakwate kubeera nakalulu k'amazima na bwenkanya kate kankubuuze ogamba nti ennaku ez'okupetitioningiramu ez'okugenderamu mu kooti zayongerwayo n'omusango kiseera kyegulina okuwulizibwamu ani ekyo yakikomplainingako ani yakiyinako obuzibu kankubulira ebintu bye twalinako obuzibu amagye ne poliisi okutabangula ebyokulonda mbulirako ennongoosereze ezaaleetebwa mu direction eyo ekyokubiri okugulirira abalonzi mbulirayo ennongoosereze zaaleetebwa onoleba ebyo tebiri mu acts zenyini nga Electoral Commissions Act, Parliamentary Elections ne ebyo tebirimu ebyo biziyiza okubba akalulu n'irregularities ezo ebyo mwe ebiri muteeka nedda obutabissa mu nkola nedda si kubissa mu nkola kati kankubuulire ndowooza tokifunye bulungi okugulirira abalonzi bwe twali mu 2016 gavumenti yalina puroguramu y'okugaba enkumbi mu eastern parts of Uganda ndowooza ne north ne tugamba nti puroguramu zeezo ezijja wakati mu kulonda ziyina engeri gye zikola ki zikyusaamu endowooza tebyandibaddewo ekyo kyatunulwamu ng'obadde tolaba wano pulezidenti walaga simanyi ali mu kugulawo ogudo simanyi bakola ki kakati ebyo byonna gwe oyinza okubiraba superficial n'ogamba egyo mirimu gya bwa pulezidenti nakinaki naye biyina engeri gye bikyusaamu endowooza y'abalonzi ne tugamba ku nkozesa y'ekifo ky'obwa pulezidenti okitegera nti oli bw'abeera pulezidenti incumbent ng'ate yeesimbyewo awo waliwo okonagana kuba ekyokulabirako mu mateeka agafuga eggwanga lyaffe pulezidenti tawawabirwa musango okitegera ng'akyali mu ntebe si kyekyo kakati pulezidenti bwazza omusango gw'ebyokulonda okola otya nedda kati ekyo kirala awo oli mu petition okitegeera for example batugambye nti campaign zikoma saawa 12 si kyekyo pulezidenti bw'akoma saawa emu ogenda mukola otya Honorable katugendeko mu break ali ku Soul TV tugenda maso ne kitundu kino ky'ebyobufuzi n'ebyobukulembeze wakati mu munyo ku macha tuli kyali ne Honorable Asumani Basari Lombako Mulonde owa Bugiri Municipality ate ye mukulembeze ku ntiko w'ekibiina ekya Justice Forum gyetumanyi nga Jema tugenda maso naye era kankukakasente ne mu kitundu ekiddako tujja kweyunga ku mugenyi waffe ate omulala twongere okukubaganya ebirowoozo ku nsonga bwe ziti nga kalulu kawedde kiki ekiddako tova ku Soul TV tukomawo.